Tuli ku mukolo gwa mukwano gaffe Chairman Fred Nyanzi Ssentamu era nga baganda bange mikwano gyange twongera obategeeza n'okubajjukiza nti omukulu Mathias Mpuuga Nsamba talabiseeko ali eyo ekinugunugu kimuttira eyo naye nga baganda bange mikwano gyange fantastic nnyo abagenyi baffe mwebale mwebale kwagala Chairman Nyanzi mwebale kujja mwebale kumulaga mukwano mwebale kumulaga ssanyu tweyanzisa nnyo temujjangu okwo banange tutambule bwe tutyo omukwano ogumu era ebikwataganire wamu bitambulira ddala bulungi atusuubira nti buli kimu kijja tutambulira bulungi Chairman Nyanzi tukuyozaayoza okuba mukama waffe ng'otuuse ku lunaku luno olw'okkula olunaku luno olw'ebyafaayo mu bulamu bwo banange lunaku luba lukulu nnyo luno tweyanziza webale tuweesa kitiibwa webale kukola mukolo mulungi ogutuweesa ekitiibwa katusuubire nti bangi banaakoppa era nga Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebiseera bingi atukubiriza nnyo okutukuza obufumbo bwaffe katusuubire nti ensonga ogikutte bulungi era obufumbo butukuza bulungi banange kirungi nnyo kirungi ddala era tubasaba baganda baffe mikwano gyaffe mwenna abatannaba kutukuza bufumbo bwammwe nti muyimuke tutukuze obufumbo bwaffe yes banange kibadde kirungi nnyo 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 tweyanza nnyo mwenna abazze mwebale kujja kubaawo ku lwa Chairman Nyanzi mwebale nnyo mwebalire ddala temujjangu okwo banange tusiimye nnyo tusiimidde ddala era tusaba Mukama Katonda tutambule bwe tuti tutambule nammwe nga tuli wamu kulwa Uganda yaffe n'eggwanga tusuubira nti buli kimu kijja tutambulira ddala bulungi era tubasaba bannange tutambulire bwe tuti bannange Chairman Nyanzi Ssentamu ebintu obikoledde ddala nga bw'olina obikola tweyanziza nnyo mukama waffe tweyanziza tweyanziza nnyo tweyanzeege baganda bange mikwano gyange mbeera bweti bwe badde wa Chairman Nyanzi bintu byonna bitambulidde ddala malidaadi sanda bitambulidde ddala bulungi maama Chairman Nyanzi akuwonye dansi mukwano oli yennyini eyalagirwa era nga embeera bweti bwe badde omukolo gubadde gwa kitiibwa gubadde gwa ssanyu nnyo taata akuwonye dansi taata omumanyi anti taata kaddansi omutegeera bulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine koona taata
libadde essanyu jereere kye tuyinza obagamba nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine Ssentamus bakikoze ekigambo Chairman Nyanzi Ssentamu naye amaze okuba nga akikola. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege.